hani kankubuulire ekikuna kuwaza sinaba kukiraba kitegeeza wampisa okujja eno nga okusiibula nina okusiibula kubanga nina okukomawo embaga ebeere makenkete wano nze kankubuulire kulaavu gye nina gy'oli banakkiriza omukwano gwe nina gy'oli mpaamu mwaka guno gwokka sula eno omukwano sula eno olaba mbadde nsaba onzikirize ngende mu kibuga njiye akasente nkomewo nkumete bumesa kasente bwendi nkumete bumesa kasente bwendi laavu singa giyiwa era kankubuulire ongenda naawe ku mutima nze prinsi wo omutima gwo nasubiyewo okitegera nange ndi primaawe kyokola prima nkwagala nnyo olimba singa toli kundeka nedda nkwagala nnyo prima nze kankubuulire amazima gennyini naye okumanya nkwagala ngenda kukola kasente bwe mala okukakola nkomewo tukasaasaanye owulidde sanyuka muno ate nsanyuke kingooge sanyuka muno nti ngenda kyombeko haaga ggwe naye mukwano kyensaba kyo kiri kimu kyensaba kiri kimu ngenda kubeera eyo nga nkola omulimu gumu gwa kukola ssente uzikomawo zisaasanya kukuba mbaga nakunyiriza njagala naawe nkulekera omulimu gumu buli omu njagala kakase nina prince prima nkulekedde omulimu gumu weekuume zipusibawo bulawuzi sibawo omasibawo buli kimu sibawo nina okusaba nga nkulese saga kusaba nga ate mutaganditagandi ogenda kuperegera naye nga nibogenda kukomawo ekitegeeza laavu kyekyo laavu yo wenkomerawo tutandikira wano nkuli wano njagala omakinge wano wetukomye omutima guba wano omutima guli wano toli wano naye muno wenti era nze gwolaba ngenze kukola wemala okukola nkomewo wemala okukomawo ndeekoma tukyale tumala okukyala mbaga simanya kwanjula simanya biki bizinesi oweka kola bizinesi kinyinda beeragirako ng'okomyewo ggwe ngenda beeragirako kinsanyudde obadde olina ennaku nga nkusibula naye kati akamanyimu eyo genda tonakuwala ate mpa nensawo ngende weebale haga esembayo ng'omperegeeza obugambo bw'omukwano naye okomawo ngenda koma akaaka kamoko kankomewo nkumetera awo bye nekuumira kale ngenze kukola kale Baba. Nakulabye dda kuva ewatuuse nga ndi wali njera neŋŋamba naye baabo atuukidde wabwati n'anakuwala nga tekibangawo buzibu ki olina obuzibu baabo amazima gennyini sobola okuba nga obuzibu mbulina naye toli myaka gye nsobola kunyumiza nedda baaba ekintu ky'ogamba mbu nno emyaka gy'onyumiza kiveeko osanga n'omukulu ng'osobola omuwa ekigambo kyo n'atakikwera idiya ate nze gw'ozaala wano olaba nga ate nsobola okuwa idiya esinga ng'esobola okujja mu birowoozo by'olina buzibu ki oli mutuufu obuzibu bwe nnina bwa mukodomi yampita naŋŋamba simanyi oba omumanyi naye prince
Yes eyagenda kati yampita angamba tubadde tuli kangame titutuuse wala wadde tetunatuuka ku level ya bufumbo boyfriend and girlfriend naye era nga level muno yeyo omwagala nangamba ngenda naye nkomawo era nja kubeerangawo biki totya nali ntidde nno okugenda nga mugaana nagamba nedda ngenda kukola eno yekyansi yoka gye ninawo biki amakale genda omusibula bulungi nno musanyu mirembe n'agenda kati ebbanga awo ne tuba nga twogera bulungi naye kineewuunyisa ennaku zino wenkuba amasimu tayogera bulungi kale nga bwe twali baba sokoli esimu nga yekuleetera ebirowoozo just kukubanga takwata oba olina ensonga kyekyo kyenkugambye akwata tagananga kukwata tannakituukako naye wagikwata omanyi oli mwana muto ebyalavu kyovula nga tojja bisobola omuntu mwogerako obugambo obusanyusa obwo nange ki ne mubanga mwogere obigambo byomu ebizaamu munna amaanyi naye nze newembireeta oba mbyogerako olabira ddala nga abikuba tabigula akambuwala ndekandibize oba olina kyewamusobyamu omanyi osoba nga olina kyewamusobyamu naye nga takugamba nakimusobezaawa ngaoba naajja kugamba bwe kityo ate nakimusobeza omuntu yagenda nga tukwatagana babawulira ebintu by'okulowooza amangu soka obireke kuba oyinza omulowooleza ekirala ng'ekyo kyomulowooleza si kyali sooka olindeko kakkana sooka weefumitize mu mutima naye nze kyenkola kino kirinako obukakafu kubanga gy'oli si gyali sooka omulinde baba nkyamaliriza emirimu gyali naye nze kintu kyenkugamba tolowooza nnyo ate tofukasinga ku kiri kikuli mu bwongo lowooza nti naye kino kyendowooza kituufu lwaki musalira omusango bye bigambo byange baba woonaaba okiguze kijja kukutwala naye onaagamba nti nze ni mwana muto so akwogera bikugyamu oli waddemba okukyusa era nze ngeze naye nga kyekyo baba lekera okweraliikirira n'okulowooza ebyokula ebitulu birituuka okukulema lwasimu kwogera ekyo tekikumalanga Simon baba oguze idea yange nja kugigula kale kyova baba nkwagala nnyo era ne wano wonna wano okuva eno ŋŋaanye kale naawe puli yaba yomberedde ki omberedde sungu bwaki kungoberera pulima ngezezaako ompita puli nengumiikiriza omwaka mulamba nga ngezaako kikulaga nti nkwagala naye era n'otakitegeera kiki Malcolm gotakimanyi nti nina boyfriend wo yaliwa gonyumisanga buli kaseera pulinsi byebiki naawe alina Kampala yagenda kunkolerera kati omanyi saawa zino kyaliko eyo kyakola oli kuwoza mbu nina pulinsi omanyi kyaliko saawa zino kyakola nze sifudde nekugambye na pulinsi wange andi wano ku mutima wano lwaki onnemerako sokuwulire nengezaako kigumiikiriza omwaka mulamba naye nga ngezaako puli okulaga nti nkwagala naye amazima n'otakitegeera wabula gwe n'ompoleza puli simanyi nina omusajja simanyi nina pulinsesi kati yaliwo kati saawa eno gwoli naye yaliwo bamuyita pulinsi anti yaliwo anti gwamusuutiriza n'olyongeramu n'oteekamu saawa zino njagala ombulire kati alikola kyeri ate yamanyize kyendiko naye gwe omanyi abawala kati baliko omanyi abawala balaba ekampala tolina ate baliwa gwe nnina yesi woŋŋamba nti gwe tolina mulina kubanga yegwe kati Malcolm togenda nnyo towaalawaala ate akwana tabanga gwe nkusaba ompa obudde wonsangidde gwe kimanye nti ekifo kyonoonya ssaawa eno waliwo akirimu kati mpa obudde obusobola olowooza naawe ku byoŋŋamba ne ku byonkolera ompe n'obudde obugeraageranya ku kino kye ŋŋenda okukola kwa tolowooza nti kyangu nga gwe bw'okirowooza
naye Pulima tomanyi bulumi bwe nnina ku mutima tobumanyi. mpa obudde kati nzuuno situla omutima ogutwale. mpa obudde nkulowoozeko ndabe ne wenkuteeka. Kikyo kyengezaako okulaga ngukuggyemu ngutwale munda naye mutufu tokikkiriza. Guggyemu. Kati wuuyo olikuwoza nkuwa obudde. Kale kankikole kankuwa obudde. Puli kankuwa obudde. Kansikirize nkuwa obudde. Marco mwoba ompadde obudde. Kirungi leka nkirowoozeeko. N'oli gwe nnina nange ndi muntu era njagala. Sijja kuva eri nkyawe bukyawe muntu nga Amerika kati ntuzizaawo gwe. Kimpeemu obudde. Obudde bw'ogenda okumpa bugenda babummala. Nawe omutima gwange ogumenya, omutima gwange ogutta. Mpa obudde ndabe. Yes, nkuwadde obudde. Nkuwadde. Ompadde obudde? Nkuwadde. Naye olulala ojjanga omuntu omuyitako mpola mpola. Kiyagala njogere ntya? Genda kasita tukkanyiza tujja kwogera okitegedde? Ngezaako. Naye toddamu kungoba bw'otyo mu bantu. Naye nga kikkiriza omutima gwange guli ku ggwe. Kukuwadde sigaanyi naye tonneerabira baby sweet. Bwe nno totandika. Puli bye. Bye. Bannange omusajja ayagala kugamba nti ate mwagale mu speedi atendeke prince wange. Ekintu nno kyetaaga obudde obungi. Naye prince ekikulu naye bwe mbirowooza mutakyafaayo takwata masimu ga bannange. Kyokka eno eba yakulumya eno ngeri yakufa. Muli emmere nomwasazeewo kudukamba nnammwe amazzi ngenda bawa. Amazzi ngenda kubawa mugire. Braza. Nze ndi wano ndi mu kulunda. Ndi wano ndi mu kukola. Olaba oli bize. Yeebale. Kiki ng'osekaaseka? Naku. Naku ki? Ennaku ekusesaasesa n'obanga zzo. Ate nno munaye kimanyi nti ennaku weeyitiriddwa. Kubanga osanga nti mukubo nga beeyogeza. Onolowooza mirembe. Naku nange nakakimutanga nnaku. Naku ki? Mama weyeeyogezanga mmanyi byakusaga naye nnaku. Nina ennaku. Okulobonera. Moto oyogedde kati. Olwo nnaku gye nina ku mutima ya mukodomi. Mukodomi wange. Ate olina bameka prince. Prince je mumanyi mukodomi wange naye taliiwo yafudde. Mbagamba nti yafudde. Gyali mulamu ndowooza. Kubanga bukyava ku mwaka kati ddu. Omwaka gw'okuweza ekyo nkimanyi bulungi. Kati mu mwaka twayogeramuko emyezi egi. Ebiri. Naye kati gino emyezi 8. Emyezi 8 ne bwenkuba essimu takwata. Kwegamba newogikuba okugifiirako taligikwata ate ekisinga okuneeraliikiriza tagifuula bize. Tagifuula kati ng'ebyo byonna biri awo. Emyezi gino ebiri gino gye mwayogeranga gino wasembayo okwogera naye eki mboozi ki tobanga wavuma mukodomi wawe omanyi nammwe ennaku zino mwe bra nawe omanyi ebintu byange obitegeera siyombayomba. Simala gayomba. Kakati golooza kiva ku ki? Simanyi naye nga twamaliriza nga ffenna kwegamba tuli basanyufu oba ye yali anyize nga tandaga naye nze kyensinga omanya nti twagenda buli omu okuleka munne nti tulekere emboozi yaffe okukoma olunaku lwe twasembera ddala okwogera nga tuseka tunyumya ffenna nga tuli basanyufu naye kati takwata ne wenjikuba ogifiirako ndowooza abula nakugijjako bujja. Kugijjako bujja. Abula kugijjako naye tagijjangako. Manyi abawala muli bali oteeka okuba nga olina ekigambo musajja atu kye wamugamba kimuggyako naye oteeka okuba nkubuulire baaba oneesiga okwesigako nyinza okwesiga siivumangako mukodomiwo siyombanko naye baaba nina ennaku mubutuufu omuntu gw'oyagala obeera nga takubira naye nga ate nekyo kiri awo kyokka ate waliwo afuukidde ammezeeko wano eno nti anjagala naye ajjukira oli takwata. kati ako ntereera bulungi waliwo akola ki? Anjagala nkuba amanda. Etasuka kuba maalu. Malcolm. Kyalo kuno. Lwaki olowooza nti ye Malcolm? Anti eriiso ly'omukulu awaddugala ewalaba.
kubanga ntera kuba lwaki ngambye ntegedde nti oluusi omusana yakwisa muko n'obitwala easy akuba amanda kati nembeera awo nembeera confused oli takwata simu zange newoogiremerako ono andi bubi obulabo nze mwanyinaze nze nange nsinga kwagaliza kirungi kyoba omanya saagadde obeera awo ntuuka okutwala mu ddwaliro okujjanjaba nga nkujjanjaba mutima ono maalu wabanga mutuufu future ye kati gwe muli okiwulira otya muli nga ye alina ebigambo ebyo akukuba amanda anti era abinkuba abiwugira naye nze sinasalawo nga obimanyi oli yandi wano kati nze njagala nkugambe saawa eno gojja kulowooza mbu oyagala oli oluusi oli eri alina mu bikazi kuba omuntu kyogereko baaba okuba amasimu tasobola prince wange tasobola okuba amasimu agakwata ngeja atakwata masimu naawe musangule muti kati ono ndandisa okola olaba mpita namuko nga tonnabeera naye naye baabajjukiramu ne prince yakuyitanga muko waba yampitanga muko nono ali kubimpita kati oteesa otya ono gubogerera kuba kati saani ndaba ettaala li yalikutte waati akutte ettaala li njagala ekitangaala ekyo kigoberere bulungi otambule bulungi oleke kwekona kuyingira mu nsiko kati gona alinda oli gwokubira esimu awezeza omwaka mwasembayo kwogerako emyezi 2 guno 8 temwogera nga mwanyinaze olowooza afiirwako mbwa nze gweyagala nfiirwe akati bro naawe toobe muntu mwangu ate oyagala nnyo olwali gwe mwenyini gwoŋŋamba nti ate ntwale Malcolm ate gwe mwenyini gwe wanjagaliza prince noŋŋamba nti yoyo bamwagala ebyokusaaga nga bwe nakwagaliza oli noono era nze oli siriyasi oli obuzibu obumufunyemu ng'avuddewo bali omufunyemu obuzibu nga waali ono waali genda n'ekiriwo beera nga njagala nkugambe beera nga bannabyabufuzi nafugako myaka 5 kati aliwo gwogenda naye eŋŋoma gweri kuvugira nze ntererezangako obukoko bwange bundabiireko mala ogenda ngenda kumupiira ntereza obukoko bwange naye baaba kirowoozeeko naye si kyangu eri buzinjagale Malcolm ng'ate prince wange naye ali eyo Malcolm nakuyise nga manyi nti tojja kujja nga kisoboka kityanze nga tosaba butajja nange nagambye kamukuumire wano mu kakoona naye nyenza olabanga ojja nekyakuyisiza nno oba ndiyite essanyu oba nkiyite ki negwe kyoba omanya nti ssanyu waki ssanyu lyereere tombuusa mu bbanga sinze muwaafu ate nembuuka nebyeyongera nompisa n'okumpisa tera neetaaga ku ddala kati nze nkubuulire ebintu byozonkolera okuva ku lunaku lwaŋŋamba nti nkwagala obumuli obulabu obugoye bannaye bintengudde kuba binneerabiza n'oli atafaayo nange simanyi nakumanya oba nkukolera ki naye nga gwe kyoba omanya kati ansa yonna buli kukyombuuza eri yes ansa eri yes kyogere ntya kubanga mazima mbadde ntunulira nga ndaba walwawo dda okukkiriza kati wabadde akisakatika nzikiriza n'emirundi giri yonna gye nagaana buliranga njagala muka tokaaba kyoba omanya kati oli wa ku mutima oguwulira egukuba owulira erinnya eririmu mukama oba busitule kifanange bubba onfuwemu abo baleke tebamanyi tebamanyi
Pulira kati n'omutima guli kankana bukankanyi bwe nti guli kuyimbali linyeri Prima. okuwulira Mukola Prima. Prima. Nange wano wakola Marco. mpulire kituufu kulimba Badde wakana kati ebyolibyerabi na buli kye nali nkugambyeko nga bwegamba kikulaga nga nkyali gyali kwata dasita ate tobanga wawandiisa peeni kitwale nti olina penso funa rabot sanguli ndikwebuuzaamu ne ŋŋamba ndoota obanga byasiya nsunaako mpulire mazima nti tuli balamu tuli balamu Katonda akumpadde nange kubanga bulijjo kyembadde nsabirira ennaku ku mutima naye kale tujja kudda kutusika mangu ago bwekiri kweri essanyu lyonna lyenzize bagamba ebigwa bigwa byokye ebigwa mpulira njagala nakwebaka mpulira omutima gusinduuki bye Malcolm. Bye baby. Hello. Kumainga nejjusa n'olunaku lwe nakugamba mbu simanyi njagala Prince. Oh, endagaano yalavu yange. Aki yange eno. Tikole kubuulire. Zene bwe kusula bwe ndi basikowa. Tikakuyimbire. Endagaano yalavu yange. Ale. Bannange. Mwana gonda zeraabo. Nkwagala. Bwe nkutunuulira nkulaba nga kimu. Prima. Otengoti. Onkoze eki. Amaaso gange ganimbye oba byendaba byebyo. Sibo gwani tukuyita tutya. Ono muyita ntya? Amazima gennyini mukwano. Ebbanga lyokka maze Kampala nga ngenza okola ssente omwaka gumu nagamba ompaaka kakamu. Omwaka gumu bino byeranso okunsasula. Bino byensasudde ddala. Wembiraba si bwe wandibyagadde otya ng'ate nze byendaba. Omusajja akusitudde ali ku kiisinga akupeekinga yena kukwata. Eki? We, sibitegere tesaagala kunfuula musiru. Nzonjagala n'omwagala. Nze yaleka byonna ne ngende e Kampala nkukolere. Era bino onsasudde bwoti. Ffenna otwagala. Tonyinya naawe. Kyabaagala. Yagende pa kuoyo gwe. Prima. Mukama. Guno si muggo. Eno geena yennyini. Guno si muggo eno geena yennyini. Eno geena yennyini amazima gennyini. Omukazi gwe neekuumidde nemala omwaka mulamba nga tewali kyenkola kirala. Yasazeewo kunsosa mukugamba musanze nga bamumetta laavu balinga abametta ki. Takyandaba nabo bamukulu. Tagambye nako nti bannayendeka Prince wange akomyewo agenze bugenzi. Mukama taata. Kiki kyesikoze? Nkoledde abayindi omuyindi n'akuyisa obi naye nga gw'omanyi okomawo ewaka ofune laavu. Naye n'obanga naye Mukama taata. Tewandibadde gwe nonsasula kino. Tewandinsasudde bwoti. Kati buli kimu mbadde nkolera gwe. Mbadde nkolera byokyabe. Mbadde nkomyewo gwe. Kale. Naye amazima bazadde bange bandibaddewo ne balaba Prima kyonkoze.
taata wandibaddewo nolaba kye bankola taata wandibaddewo nolaba we bampisa kati Prima amazima genyini era leero mbadde nkunoonya nkunoonyeza olunaku paka we baŋŋambye mbukkiridde nenzija nga nkulinnya akagere bwe nti kamu ku kamu paka bwe nkusanze si bakwita obadde ogenze n'okugenda anti era saaliwulidde nti ompita naye amazima genyini mbadde njagala nkakase bulungi oŋŋambye amazima genyini leero Prima amazima genyini kulaavu gye nalina gy'oli ŋŋamba amazima lwaki wasalawo bubi ng'oyagala banziike lwaki wayagala olulenzi olwo liserenzi kale by the way si bwe nandikyagadde naye wagenda ng'onsuubiza ebintu bingi nenkukubiranga amasimu mu kusooka wasooka notandika okukambuwala noba mukambwe kwegamba neŋŋamba oba ono baki oba yafunayoko ebiwala ebirala ate nga wembuuza ku mikwano gyange gimpaako awooza advice neŋŋamba aba kati nsalewo ntya nange nga ndi confused wali wenkubira esimu tokwata ne wenkuba ku budde butya ne wenkuba ekiro neŋŋamba ne waba yafuna bwasikaali nasikaali abaako n'obudde obwekumakyawo nga tannatandika kukuuma n'akwata ku simu nayogerako ne mukazi Prima ebyomukwano tebabibuuza baneiba nti ate neiba gwe bbaawo omukwano otya mu buliri ate gwe neiba nange owange mukwate bwe ntyo omanya akatijjo ke naliko kukolerera gwe Prima omanyi nti nonze nagenda naye nga nkolera kasajja kayindi naye nga n'emmere gye ndyamu obulya kagiwandamu amalusu omanyi okubeera nga ndi mu Uganda naye nga ninga ali mu biyumba bino eby'abawalabu nze nga bansibira mu nnyumba n'essimu sigikwata nako esimu obusimu okukubira bwerendi alo nga tebakyanzikiriza bambi nekati nemmere obusungu nenkola ntya nenkola nenga tewakisaze kikyasoboka ekirungi kyakwagala mwembi mbaagala biga byogero biwulira bulungi oli wenkusanga ogamba okyanjagala n'oli omwagala simanya yaani nonze onjagala naye omwagala kati kyo ogera twagala otya bantu oyagala kubeera haji mukazi haji Prima ate nze ekinyumira oseka gwe bikunyumira ate tewatereera sikugamba nti binnyumira tewatereera sikugamba nti binnyumira ne naawe Malcolm okiraba manyanga Prince kwegamba nze era ompita Malcolm kwegamba okumanya baakutwala nembo tofuna edda Prima tewaninkoze bwotyo mwenna mbaagala mpulira njagala nakusesema tosobola kungattika nze tosobola kungattika bannaye tosobola kungattika bwotyo ani omuntu gwenkoleredde nobanga kati ife notwagakyogamba nkyalinayo kyansi kati nze simanyi naye kati olina chance nze okuwa chance kiba kyangu nnyo naye ku mutima kuno simanyi nakumanya ngeri yakikolamu naye gwe kibanya mwembi kati mpulira mbaagala naye kati chance njagikwa kangende nkirowoozeeko kanyangwe ngende ntegekere Malcolm kyokulya genda omutegekere nti genda omutegekere tegekera Malcolm ekyokulya ate ffe tukyali bantu genda otegekere Malcolm anti nga wendowooza ku bibyo ne kati oli saaweena anti naawe okimanyi genda otegekere Malcolm mutegekere kasupu tegekera Malcolm naye nga nina okulwana neddize mukazi wange nali mwagala labo kitiri biyita nze kati ngenda kubeerawo ntya naye taata ne maama mwandibaddewo ne mulaba Prima byankoze mwandibaddewo taata ne maama ne mulaba omukwano gye guntuusizza kale genda otegekere Malcolm taata ne maama mwandibaddewo ne mulaba omukazi kyantuusizzaako ne mulaba ku haji w'omukazi muganda wa alo nina ebirowoozo ku mutima guno ate ebirowoozo byaki nze sibitegeera kuba mpulira nga nyiza n'otabuka kati ebirowoozo oba tobitegeera ate nze nabitegeera nti obuzibu ki bwennyini omanyi obuzibu bwennina kapuliya kano nkagala kapuliya kano gamba kano kapulima kapulima erinnya lyako engeri gye nkagala ennyo mu butuufu mpulira nga linsumbuwa
gwe mukwano nkoze ebintu bingi ntaddemu buli kimu nguze buli kintu n'entonera omwana era ng'omuntu byawo omuntu gw'ayagala mpulira n'emirembe sigirina ate buzibu kituuka ku nsonga kati ensonga eri nti kati kabadde ne kalina boyfriend wako mumanyi bulungi omutegeera mumanyi simanyi princess Pri- simanyi pulinti ate byanaka boyfriend abeera princess anti mpuliranga biseera ebimu binnumya omutwe sooka obeeyo omusajja atakuwa boda kati binnumya omutwe kati munaye nankatuukako nkatuukako nkayitiramu awo nkayitiramu awo kati genda mpula n'abantu banaawulira ebizibu yes kati bwe nkayitiramu awo kakawala kati boyfriend kaŋŋamba boyfriend wako weyaze kagenze kuŋŋamba mbu mwenna mbaagala sooka olindeko pulima ayagala gwe ne prince nooli mwena babiri fena babiri mbw atwagala omulundi gumu kati golabanga ekyo kijja omusoga agamba ebizibu ku mikolo ataba naye actually oba otunuddemu mu nsonga eyo omuwala ojjukira bwewamufunira akadeke wamufuniramu zijukira era natoba nako just n'okwogerako obwogezi nako boyfriend we yali taliiwo ebiseera ebyo nzijukira bulungi kati kitegeeza wamufunza nga omutima guli awo gugamba nzirewa okitegeera kati bw'abanga yali akwagala wabaddewo sigine ziraga nti akwagala nga boyfriend we tanadda oko mubutufu ebiseera awo nga ndabalaavu bwenyini nga weeri naye mwana ono kyali bwe yazze ebyonooneka nga ndabira ddala nga ndi kumusabira na saala mbi nga ngamba oba bakitomere butomezi tosabira muntu kufa kubanga kino ekintu gwe yakiyingiramu kati bwe wayingirirawo boyfriend we yali taliiwo gwe n'ojjawo kitegeeza omuwala waba abadde akwadde obudde n'akwagala ne boyfriend ng'akomyewo kyeyakugambye ekyo kituufu kyawulira nti ye gwe ne boyfriend we abaagala kyenkanyi kubanga naawe omanyi we wajjirawo basobola obbaagala abantu ababiri naawe olinga naawe awagira abalala bayinza okuba tebasobola naye kati ye omuwala yagambye kyawulira ku mutima kati bw'obanga owulira nga tokyagala kyekyo ye kyawulira ati munaye amazima gakaawa awulire nze lwaki kati ye ayinza okuba bawulira mwenna babiri nga bwe yagambye nti gwe akwagala n'oli amwagala kati gwe anaawulira nga tayagala kumwagala babiri asobola okumulekawo n'agenda nze nkubuulira oli omuwala wamusanga alina kati bw'owagira aleke nze sisobola kumusalirawo ate era sisobola kumugamba nti notwala gundi kubeera okuba kusalawo nsalawo nti atwale gwe kuba gwe kyali wange naye munaye alina endowooza kati abantu ababiri babaagala gwe naawe obeera gwe abantu ababiri babaagala gw'osalewo oyimirire munaye sijja kudda mu kuleekaanira mu kkubo ombuuliddeko mbeerayo kugimanyi ye bw'aba bwatu bwe yakugambye gumaabi ebyo bibawo muganda wange mulavu bibangamu biruma tofaayo mujja tutereera mujja sikiwe budde kajja kwezuula kakama mwana era obuti muganda wange bitegeera ojja bitegeera